bwe tubanga tugenze mu bifo ebisanyukirwamu nga ku biichi mu mabala n'ebirala tulaba abazadde abajja n'abaana omuzadde omwali n'abaana bana bataano mukaaga tosobola kubalabirira era bangi batuusibwako obulabe ng'okubasobyako nga bagenze mu biyigo ng'abamama basuubirako bantu bakulu abala baana bannaabwe abalala ne babulira ddala obutaddamu balaba kubanga eriyo ababaagala okubasaddaaka n'ebizibu ebiri ng'ebyo n'olwekyo tubawagaabuwa jangu era ku eriiso lyo liteeke ku mwana wo ekiseera kyonna aleme okufuna ekizibu